Omusamba basimbiddwa maaso ga kkooti kuliko Abdul Rashid Mbabazi, Asian Mugoya, Kimuli Rutu, Sauda Ayubu, Abdul Karim ne Habimanyi Sinani. Ng'abalirira 13 abasukka okusomerwa emisango nga 2 mulimu omwezi oguwedde. Bano basomeddwa emisango 5 okuli obutemu, obutujju n'obubbi. Oludda oluwabinga lukulembeddwamu Rachel Nabwire lutegeeza kkooti nti abantu 2 mu 2 nga 17 omwezi ogwokusatu ekkulambiro mu Kampala bakuba amasasi gato omwogezi wa polisi Andrew Felix Kaweesi, omukumi we Kenneth Rau ne dereva we Godfrey Wambewa. Newankuwadde abo abawaabirwa bagezezzaako okusaba beeko kye boogera, omulamuzi Noah Ssajjabbi tabakkiriza kubanga emisango egibavunaanibwa gya Nnaggomola egiwulirwa kkooti enkulu yokka. I have no jurisdiction to hear this case. This is a capital offense, so this court has no jurisdiction over the case. Ngakote eno tayina buyinza kuwulira omusango guno. I remand you to prison up to 18th May. Olw'ensonga eyo mugendagenda ku remand paka ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'okutaano. Omulamuzi Ssajjabbi bano abasindise luzira okutuuka nga 18 omwezi ogujja nga poliisi bweyongera okunoonyereza.